kati muri kiwali ko cyo mukuba agure ka amazi ga 10 Allah anaga no kuvaho no ngere transport ya munyede mu amazi Allah kali rahmatini Ah, mukama yebazibe basibone banyabo. Amina. Twagala okubebaza olw'okubeerawo ku lukuŋŋaana luno. Amina. Nga muwagira. Amina. Ate nga mubeerawo. Amina. Temweganya buli kanaku mukola kye kimu. Bane mwekubireke engalo mutukola bulungi. Amina. Kubanga mwe mutubeezaawo buli lwe muwagira olukuŋŋaana. Era mbasaba mwongere okutuwagira n'olwaleero. Bwe tunaabanga tutandise okubanga twetina obwetaavu. Bane mwemira wamu naffe. Netugenda maaso. Seeka ntandika. Osigira n'osirikawo. Simuyega kanabedda ki? Kale. Robert aliwa. Ajja waali. Anteke ku live. Taina mutawana waali. Seeka toka aba. Nzire kansomese. Naabe mukopa baatugira. Seeka. Manya ebyawandiikibwa bigenda okusembyayo. Seeka oyagala aveeyo saawa mmeka? Tunula ku saawa oyagala aveeyo mmeka? Tatisoko tunule ku saawa. Saawa mmeka? Abavaayo saawa mmeka? Abavaayo bbiri. Tufunye leeta nkugire mu gundi. Bbiri abiri mu ttaano. Ezo. Kati ziri ataano mu nnya. Bbiri ttaano aba kusida kika mukaaga. 15 zijja naawe. Avaayo bbiri abiri mu ttaano. Zinzu naawe tunula ku saawa. Gwe iyo teri mulyanda. Wamagena maaso tutandikira awo yesu ate seeka yesu ayina ensonga ku muntu ono ayambala ebigalo bindi bulebo esero yesu yagamba bw'ati seeka avaayo bbiri abiri mu ttaano katulabe ku saawa seeka abiri kati tubeerongaolumba akozeza mmeka kale tula alina bwavimba olowooza yasoma bwizi simanyina kumanya omusomi wangisero seeka bw'atuuse wano agamba embuno ffe tukola ensobi okulya embizzi kubanga embizzi eba nkyafu era eba ya sitaani si bw'agambye bw'agambye ababaddewo n'asoma 17 Balevi. Balevi. Agati n'embizzi. N'embizzi. Ebanga eyawulamu ekinuulo. Era erina ekigero kyaseemu. Mpulira. Naye teza bwenkulumu. Esebo. Eyo si nnongoofu mu nsolo. Era. Eyo temugiryanga. Naye ku nnyama yaayo. Temugikomangako. Kalali seeka ono njagala muyamba. Esebo. Embizzi yokka si Katonda gye yagaana. Asi yokka. Ava ku lusooka gw'alyoka ategeera. Agamba bw'ati seeka ebintu bino biwulirize. Teekayo omwoyo osobole okubiwulira. Actually olunyiri lunguddeko wano nga bw'osoma. Lugamba bwe luti. Abaleevi 11 okutandikira Mukama n'ayogera ne Musa na Aroni ng'agamba nti mugambe abaana ba Isirayiri nti bino by'ebiramu bye munaalyanga ku nsolo zonna eziri ku nsi na buli ekyawulamu ekinuulo era ekirina ekigero ekyaseemu era ekizza obwenkulumu mu nsolo ekyo kye munaalyanga kati bino bye mutalyanga kw'ebyo ebizza obwenkulumu ani abyogera ebyo Katonda ng'agamba Musa ayigirire Isirayiri. Esebo. Sindika. N'ekwebyo ebyawulamu ekinuulo. Eŋŋamira. Eŋŋamira y'esooka. Kubanga ezo obwenkulumu. Naye. Naye teyawulamu kinuulo. Aha. Eyo si nnongoofu gye muli. Esoose ki? Ŋŋamira. Niwe omuzindaalo seeka olya eŋŋamira oba togirya. Ansa. Olya oba tolya. Neyanziza. Ngenda kuwa obujulizi okuva mu Qur'ani. Olya tolya. Ngenda kuwa obujulizi okuva mu Qur'ani. Sikiriza mugundi guli. Leeta. Nze ndeeta bujulizi. Leeta. 2:36 Qur'ani. Okoze mu. Nawe mpeya ruko okirie. Wete. Olulina. Wayo. Olugambo lye bizali. Yo. Hakana bana emisimu ya kati. Ngenda kuwa obujulizi kwa mukuru. Otera kwa rojini ga Allah gakuliko. Fire gakuveko. Kubanga Katonda yagaana okusaddaaka mu maaso ge. Ebo olubereberye abantu baali bamusaddaakira ne Ibulayimu yali amusaddaakira. Bwe yalaba nga sitaani ayagala ekyensembereza Katonda n'agamba si kyakyagala. Emisimu ne gikiwamba kati gikikoleramu.
bogena musabo bagamba soko sadake lete mbuzi lete ndiga lete nte ne muzikiti bwabatiyo bwechiri basadake ndiga mbuzi ente ngabe katonda byakolachi nabantu byasula olo Allah yena abironda yali akulonda kasasiro wama sindiga atoba na mbaka ya mulonda kasasiro eh ya mulonda kasasiro ya musanga naso ya bali era nga yasebe bwati Hala machine chizinzi bitaye chiri chikola chiwa kasasiro na chironda aya tuzina tokana wama sindika agamba bwati ninalia eh twazi baterawa ulia waleri aganye ngamia abade katonda atya oye dengere chogabi balondo muhamadi ngezo langa sepono wa wakati Yes, Karinga, I'm oxygen. That's a tulipa. I got a bag. Hey, I got to Denamia. Denamia. Twice about the wrong Quatam. Quatam. I will get that you. Akaruka Ninja. Cup. Oh, Quaya Yawa. Denamia. Twa. Twazibateo. Hey. Erika told about Dagama Musa. Hey. Our dog. Our dog. Denamia. Hey. Yajiganom. It's my way of Shinur. Hey. Neteza. Eyo sinongo jemuri bakatonda aliate aliom ni wabawo kwayo baya wama tukamusabonna bachi leja ngegama nengamia tua katonda byasula sindi koma leo agantu nengamia twazi batera ongeza mbonero bwa abwa pulira muzi muzili na mu bulungi bangeri nyingi kale muzogerere nga keri nyarya abwa ngazi simbi bwa munyiriri okuziso nga simbi kwa mnyiriri uwe nunga muzirizo kuguru oe mumasu uwe kuzisara mebazi kolachi mebazi waga atate ale ya biogere na ya biogere ya wali ya erie na akulabi mbuyaja wanubaita wati ya waneka mocha atate na ayogera wati okumanyo uvobu tuwebu ya nyobichi asa ne mbizi jewali deyo eiti yote deyo lide overdose che damu satu Ayo ya kumine satu Ayo ya naga ate ala na agamba wati Chenda musatu kumine satu agamba wati Hey Chenda musatu Mba chenda muemu Chenda muemu kumine satu Hey Agamba wati Agamba wati Ya kumine satu agamba Aha Nawagamba Nawagamba mbaka wa Allah Hey Swalihi Aha Mureke Mureka Engamia ya katonda Engamia ala na agamba atikati mujikorechi Mujifeko mujireke Na yebate ni bakore Uwe kati wale agabe mujirie Hato wana agama Bana ye mule gengamia Kati kundume Nebu wakata Yali anywa bichevi ya mule tero kama Kati wale mancha agama Noli Musumba Kaya na Sawa ya kuloka wali Sawa kuloko katofayo Oja kuatu Omusemi Esemu Mpolo omusamu Eri mu Aganchama Nembizi Nembizi Kuwanga ya ule mwechinuro Na ye Eri nechigere chasemu Aha Ayete zabu yankurumu Eh Sinongo ufumjemuli Kati muwe mzina Seke mbizi sinongo ufumjemuli Kati ya bute Ya nukuwa wanjazi Chikamba chimu Sinongo Nongo ufoba sinongo Ojisome mchitaboji Mubayibuli Ojiria Zijiria Wayazo zikora Zikora bulunji Katonda ganye goria Nzenga Ojoga katonda Yamala na kiriza Ojo ayay Yechiriza Katonda omufere Echikambe chimu nongo ufese nongo Owaye katonda omufere Wale mzindalo Omusemi Waniso Katonda gane tembizi sin nongo Temuziko waji Temujiria Yomwe yoke natikatimulie Mbanga kuluvereverie Habana baisa hili baalia Mintu bino nebaduka nanyo Yesu Nanyi wa habana baisa hili Sangi wawa Yesu Musamba abiri mwe mubale Musamba abiri mwe mubale Meri necheka na alireta Yeso chwa nechisinge mbisa masamba Echichidako yendiga Mamateka yo Musamba abiri mwe mubale Abiri mubiri Abiri mubiri agamba Katona na agamba Kama na agamba musanti Ulira seka Gamba abana ba israeli Katitamba abana ba israeli Temulianga kumasavu Masavu temudanga mukolachi Kugaria Uletale masavu Agaria Katona si agagani Yeso Walu watali asavu Tewari Ule metike irendo kiri ya wansi Agantage
agenti agenti ni wankubadde agendiga kirira ni wankubadde agembuzi kubanga gaba dukanya na savukeyo efa yoka komao katona naba gaba temulia sewe chato kembizi nga wetali nongofu yesu nari okacha na gamba embizi ni walia lisi nongofu katinji nongosa kubanga yesu chechamu leta nongosa vitali vya lite vya kolachi vya lite vitu kiride musamu kumina munana pa kuna mwenda kwa agama kufa manya mako agati yesu abadde munabagamba nti atya bemute namwete mulina magezi aseka temwina magezi mutegeranga buli kintu kyonna ekiri ebweru w'omuntu nganze bwendi embizi tekiyingira mu muntu tegenda ku mutima tekiyinza kumuonona teyinja kubanga tekigenda mu mutima gwe teyingira no mutima wabula kigenda mu lubuto lwe tegenda wano mu lubuto kitona kiyita mu nakigenda mu kiyita obudde obutuka eyita n'olyoko gitwala wali yesu ta yesu yayogera ebyo byonna yesu yayogera ebyo byonna ng'alongoosa ebisolo byonna ekitegeeza embizi yali nongoofu yali si nongoofu yesu n'ayogera ng'akola ki yesu n'agirongoosa sirikako omusomi wangisa wabawo omuyudaaya yagamba nze sijja kulya kusinza ku bajjajja ng'abayudaaya ne yesu n'amugamba atya kumi kumi abikola abatume tukumi ebikola byabatume agamba bwati sirika tuve asoma ebigambo bino wammanga kumi kumi ebikola byabatume okunkuna omutabuliiki erwaki entalabuusiza abakulu bano tezifaanagana yenda musoko wamateka yo omikumi ebikola byabatume agamba nalumwe enjala nalumwe enjala pe n'ayagala okulya n'ayagala okulya naye bwe baalinga bajjula baali bajjula omwoyo gwe ne negulwanyisibwa n'alaba eggulu nga libikkuse nga lyeguddewo ekintu ne kimukkirira nga ngesuuka ekifaanana essuuka ennene ng'ekwatiddwa kubirenge kubirenge bina okusibwa nesibwa nesibwa wansi omwali omwali ebisolo byonna embizi yawano kisolo oba si kisolo sindika ebirina amagulu ana naye sebe yeekamwoka eyina abiri erina meka yawano wamma embizi erina amagulu ana erina meka tewali kisolo kisinga mbizi bakkiriza nti yaana ate n'okubikula ebigula embizi yalibadde nga nemussamu n'egenda tebirina amagulu ana esero n'ebyo n'ebyekulula ebyensi ebyensi soma n'ennyonyi ez'omu bbanga eddoboozi ne lijja ddoboozi lya katonda lyajjira peete eriye nti golokoka gwe peetero osomye bubi genda oyaziina ogenda kusaala kiki ekiri awo golokoka gwe peetero okoleki osale kuno kwali kusala osale ku nsolo ebyo okoleki byonna okoleki olye omwali eŋŋamiya n'omusu n'embizi agenda maaso ng'agamba naye peetero n'agamba nti atya nedda mukama wange soma kubanga siryanga ku kyamuzizo ekitaali kirongoofu ng'embizi n'eŋŋamiya olubereberye newankubadde ekibi eddoboozi ne likomawo nate gy'ali ewa yesu ne lijja gy'ali nga limugamba omulundi ogw'okubiri soma nga ligamba nti litya katonda bye yalongoosa embizi yali nongoofu olubereberye eŋŋamiya yali nongoofu omusu gwali mulongoofu katonda n'ajja yesu waffe n'akola ki n'abirongoosa agamba peetero nti katonda katonda bye yalongoosa essabo tebifuulanga bya muzizo embizi nebanga yakola ki yalongooka peetero n'asala n'akola ki neyeriira kati uli ono weri bagambye ebisolo byonna ebyensi n'olaba olwo allah naye bwe yalabanga embizi ekomyawo amagezi engeri abasiraamu gye bayinamu embeera eri ndeeteeta 213 Quran waidha kiira muminuka maamana nnansu kaalwanu muminuka maamana sifaawu wala innahumuhumu sifaawu walakinira yakkiramuan agatoba nga bagambiddwa nti mukkirizenga abantu abe bakkiriza bano abasiraamu abasiraamu baddamu ne bagamba nti mukkirizenga abasiru be bakkiriza naye nga mazima ddala abasiraamu be basiru naye wabula bambi tebamanyi nti baasiruwala alla bwe yalabanga basiruwala n'abagamba bwati atya kati ekinaabakomyawo amagezi mulina kulyambizi atya 2173 mpaparagulafu ey'okusatu agamba bwati 2173 paragulafu ey'okusatu nti era n'omuntu abantu era n'omuntu oyo bw'abanga ali mu lugendo eyokubiri paragulafu eyokubiri n'omuntu aba atuse ku buzibu nga bwanjala sharee okuna osomaaya nenjagala sharee wali eri
Sharehe. Hey. Eganti na yenu omuntu yena abatuse ku buzibu obwenjala. Bwata abasiramu mbwa. Bantu. Bantu. Hey. Allah yogera na abasiramu ngabaki. Bantu. Chwe chiriti. Eganti na yenu omuntu yena abatuse ku buzibu obwenjala. Allah baba yogera mu Qur'an ayogera ne bani. Omuntu oyonge enjala emuluma bulungi. Ngabasiramu bayogera nabo kati. Kyayogerwa ko mu kunyonyolwa Allah. Abaganda bayina amagezi bagera olugero nga bagamba nti enjala buki. Bulwadde. Atomu kutomuki. Mugayare ngezo muntu enjala bwe muluma amagezi gakola ki gamula naye wali amagezi gakola ki gajja kati Allah basanze basiruwa doro enjala abagambe enjala ebaluma tononye mbizi manya ente tononye ngamia tononya mbuzi obendiga tononya mbizi kisa bagama masi agati n'omuntu yena abatuse ku buzibu bw'enjala gwe misira taina kibi kuye aha Era simono nyi akoleji okweri lenya mayembizi ekigero kikumu bulamu bwe katana kulu bano bali kilo kilo bali ala ala mugezi yagama ndi tojibamira yotemesa kilo nya nje kwabyo lwobuwomi wegeragera nyomala wo kigero ki afu kilo bakiro mugambe tema matune nyindo teka mukalai insha Allah weere ate mbize no yatabala kechi tochi mbize no nebobo jiteme teme ngo sura mufulampeni eseo e manyaji sika bero munga ye Aisha bwechiri e ol sura mwechikode wedua Aisha cheche ye manyiri ajikala e wane wajibu zange ya wetude hey. Uwange tukusale aha te wakana unaoma muzafari muganda wu Tewakana. Mwenyeji ndicho keche bei tebachitembe. Neboji kuba katayimbwa. Eh. Ebero ozo ya haja ajikubi. Ndanda wayo. Otwa. Aji. Wachika ebange gamba wachika. Wachika. Omusemi. Wali tugeze maso. Koko na. Saga watu sewa. Eh. Nali okaleta mayembe. Ese musambu. Eh. Ndoza abiri mwembe. Wa. Kumikuri Daniel msambu abe. Sayebo malo kusoma tupemu ne 10 musambu loko ulire. Sikole no tayari amayembe byokola. Okulya bulungi. Yesu. Asome 10 ne Daniel msambu 10 ne msambu 10 ne mwagamba. Ne ntunula mu biro. Eliyo. Aha. Olwebe bose eliyego eliyegambo. Eliyebigambo. Eliyebigambo bikuru. Aha. Ejembe eliyayogera. Eliyagola ki? Eliyayogera. Olwa kubanga yamanyira amasamize na amaloza anti byokola. Paul nyirilo 10 no mukago kirire. Agamba bwati. Agamba ati. Seka ulire bitali. Akachinga majini ne mizimu bizi. Agamba. Nisembelele omu. Nesembereremu kwaba bali bayimiride okumpi soma nemubuza mazima gebyo byonna kubanga yali abirabye kati Daniel yabuza aone mbulira malaika namugamba bwana nategeza makuru gebyo amakuru ge kigambe jembe eliyayogera ensoro ezo enene wira yone yali alaba ensoro nenda kulike jembe eliyayogera eliyali ku nsoro ezali nye ensoro zino olona mayembago Amayembe gali ku nsoro eba kabaka abana amayembe eba kabaka abana abali va munsi naye abatukuvu bo abali waguru omusho wanjebo komao mu Buganda tuina kabaka muenda mutemi elinyale wama omusajja oyo kasiru tayogera ayogera Ebinyoro bayina yo kabaka. Kasiru tayogera ayogera. Erusho kabayina chaba singa. Kasiru tayogera ayogera. Bible yegamenti amayemba ko ba kabaka bana. Ebe nyini bakola chi. Bogera. Kati yebo awulire jembe. Omuntu akujako na magulu akajako na kwate cha wakati. Akama amayembe gogede. Nenda ategeza byokola. Abera byewe byokola. Kati bebu za busanyini. Omusomi. Asoma ema ankaga munana. Luka agama terezebe katonda wa Israeli kubaka chali mu Israeli ati yimusirize jembe lyo bulokozi ati yimusirize jembe lya nyumba yo muddu wa Daudi ono yera amanyati byokola byo birokola abantu ejembe katonda wano lyayogera ko yali ategeza mu Bible lyali musizanga lirokola yali ategeza kino ekigambo jembe mu chungu kye bayita horn kitegeza the power of strength a man
agechikecha waguru yes, katonda mwasinzi lukuyamba abantu be yes, kati israeli kabanga necheba ite chembe yes, kabona ya kwata nge chembe yeah. Obali ya ndiga yeah. Obali ya mbuzi yeah. Henga bali uwanga mama futo kufuka kubaka baka yes, bakabona yes, beba nabi yes, sangibu awa yeah. Yediti wange chembe liobu yinza yes, kumina mkage musa mwine chisoka kumina mkage musa mwine chisoka yes, asuma agambe vigambo vino wamanga agamba atia seka uliri zabuino eh. Uleme kudamu kureta tagari wano yes, kumina mkage chisoka samwini tamula ukutani kirao eh. Au mkama na agamba samwini nti katonda na agamba samwini ulitu sawo kuna kuwari la sauro nganze mazoku mga anu kumela kawa kawa isi la hili sema juze jembe liyo amafuta onde juze jembe amachi amafuta echibuzo yeah. Evyo kola viva nechi ntwe chiringechi kopo mwebayua Hebyo kola jiva mioye jita labika Heba mpeo Hewa nukatonda gambe kuate jembe Lifukae mwamachi Amafuta Ogende wa yese Inagwe nonze Omufuke kama futa Hewa yatuka yoya kolecho katona chamu gambe Ole kuminebili Ole kuminebili aganti natuma natuma Yese natuma balete Dawudi Nibamu ingiza Nibamu ingiza Dawudi Ilai alimu miufu Ama sogenga marunji Soma Ilanga nga era hey. Eye gombe vwa Eye gombe vwa Ukutungunu wako Katonda Kama na ayo garanti Katia Kakano goroko kagwe samwini hey. Womufuke kama futa Kubanga ye uyo Kubanga ye uyo Aha. Katonda gwenonzi Kirira Aganta u samwini hey. Nari ukadile jembele ya mafuta Nakulachi Na mufuka kama futa Katiba na mama njile vyo kusamira Leba jamwe nga tonga wa samize munga vayi ingiro muzikiti hey. Yewe tuso mejemba loo za vyo kora Yes Entegere nesu nifu Omusomi Wanjise Kavutao yeah. Dali okagama ante sabo Wacho Asome kumina muenda yeah. Abiri musambu Bikula ya watumi Kumina muenda Na kusomeza akanto wako Sabo liyo mchara atemi Kumina muenda abiri musambu Kati Enda mukari chuleta Urunji liyo roa ni nate Kamu cha ya kaluleta Emirundi Bisatu watanu musambu Jiwela Kubanga uhu yaloki ngatai na chia kai na chia la cha kusomesa wamaru teke yu habikula tume 17 meka seka bwaze wano ngabwo tuka 19 seka watu sewa nalyo kagamba bible yeyo abantu bogera ne simanyine bakabaka bogera bwechiri tewalimbi bible uli asirika ko bible katonda mwene ajana ayogera nsebo Dwa malana gamba bakabona mwogere ha dwa malana gamba nabbi nawe yogera dwa malana gamba bakabaka namwe mwogere dwa malana gamba ntino kambalage wali abantu abadongoka obwonga abasiru abasamize abalogo abamvako basinza bikatonda ebyala bayogera bwebati atuwe mbozi yabwe nabweri Yesu nga bacho sanga mu abantu nga bogera yeah. Nga katonda atuwe cho kulabirako yeah. Nga gamba nti olaba bwe bayogera yeah. Ze sibwe njagala yes, Kubanga ye katonda kitaffe ye umanye katonda aba kitaffe yeah. Asomesa omwana nti obubi yes, bwe buno bufaanana bwe buti obulungi bwe buno busaana yeah. Sini kawamma olunyiriri linda mu katonda berwana kose Uli msamize? Mweba na kujoboli msamize. Makuwele tebe mweba na kutaka kumbiza msamize. Makuwele. Aba ngerinyari ya Yesu lina amani. Aleluya. Ngerinyari ya Yesu lina amani. Aleluya. Mugenda kunda gira aba lukole wawa lumubatiriza wa. Tunonya. Yeta aga kubatiriza. Tunonya wakubaga kumutuwa ina. Wewe sio wanjesa hili nyiri tuve na wana. Agamba bwati. Agamba tia. Kumi na mwenda biri musango agamba. Hey. Na Yesu fefeka. Na Yesu fefe tu hali ya kabi. Aha. Umuri mwa fe. Hey. Ukunywa mwa anga. Hey. Irani na irani na ye. Hey. Ne sabali ya atemi. Ne sabali ya ate. Katondo mukulu mukazi. Katondo mukulu mchi. Mukazi. Mukazi. Owulia. Hey. Yes. Paulo tatu gani mti ono katondo wa barukuli. Yes. Paulo tatu gani wali wa sabali ya sanga. Hey. Ya katondo kwa ita ate. Nga mukazi naenga mukuru yes, mumwabo aba Sidoni naba Efeso bwebali bagulumize nnyo yes, nadamu nayogera bwati bwe yabatunulira n'abetegereza ebisomi ndeeta 17:22
ebikola abatume obaliseka bange babiri mu mutukiri obaliseka bangambi agambaja kulerewa notavao paka sawa ta kati mukaseka mutatuse engeri seka muno jatuse agai tuseka wango aze atono muwe tanna manyanti no senkuru amukulira tamugobya wanonka olutana manyanti mukama wetu amukasirira bemuwe atula Mzihewe soko teno Ngato perira Pichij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 
agala basiramba yotike atoto ekwasa wa masindika agamba bali bana yabali wa maso ga business abachala bano bambe musetule mu gym parking wano baseruganda bali na pichipichi zisembe zene injili yeome kubaweko ka space bakole wa mateka yosero Edama wetu Teka ya mkana wangu Kumina musamba abiri mu Kumina musamba abiri mumeka Abiri muhimu Abiri muhimu Ikambete Aganti abasene bonna Paulo wa yatuka mubasene Naro genu Bano siba isi ya iwaba yatuka mbasene nga genze kubuli ranjiri Ababa anga yo Aha Naro genu ababa anga yo Eye mwasene Tewako langa chindu chilala Yesemu Wabulo koke langa Owa Okuli la okuliranga ekigambo ekijja somolwa bilimebili aganti paulo paulo naingira wakati wa yerupago naingira wakati wa yerupago agamba nti abasajja abasene agamba mwa abasajja abasene abatali ba isirayeli balabye mu byonnanga mutyanyoba alubaale balabye mu byonnanga mutyanyoba alubaale balabye mbadde mpita paulo bwe yali abayita ayita mwajjabulire nji ntunulira bye musinza nga ava isirayeli naye bye yasanga nga bye basinza bana abawarabu era nsanga ekyoto aha ekiwandikiddwa konti kya katonda atategeerwa katonda yatakola ki atategeerwa katonda kyatategeerwa paulo gwe yasanga ete ye katonda ono ataina chifa chikumi kumi na bili ayo soka chikumi kumi na bili aganti kuru huwa allahu adu huwa allahu samadu lami yalidu walami uradu walami ya kulla hukufu wanu ahade kirira aganti bagamet allah liye kama gere gere mpulira tali na mfana na mwenyini we wade alle yesi gamirwa wade vitonde vye mao wanda te yazara ilambu te yazara ya uliriza katonda no allah we muhammad paulo baya mtu nulire ubulunji na amulaba angasika tonda wakula lubale atano musa tu kumina mwena pakaviri jisomene share ilayo atano musa tu kumina tukaviri la tukaviri la wabula katumalirize wabula yemu wama sindika atano musa tu nga kuwasabi wa kongi kumina mwenda agamba buwati atano musa tu kumina mwenda aha sura tu najimu yes agamba buwiti aga share aya soko sume aya tarafe William abafe mwebi ya masanamu agayitwa alilata ne aluza amasanamu gabe ura musabu nilagaga notuka sanze muzikiti alilata aluza ne manata wali wano musambu agayitwa manata esere edale liyo kusatu kiri ya wakarashare musare aganti mu aya zinozo mbili ni aya zinozo mbili ulese misambu ejiite ejaba warabu aha ejasi ingira dame obukuru jiraita ji akibaru asatu aha agegeba sinzanga baka na amasanamu baga sinzanga wano nga gogeru wako baga baga fude baani atena abasira mbage telao nga baga fude ni baga siza nga baga fude baka tonda babu ba alla babu aganti alidata oyo alidata baje wati ni bateka wa echi katie Allah katisa kono esa nomu zima guhitu wa aliuza aso mawa nungu ufa wengini wenjagala alidata mzimu kwa alidata aganti bage telao nga baga siza nga baga fude ba alla babu yeselo ukuri alidata aha ne aluiza alilata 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 lwali lwazi lweru lwasoka kumera lwazi lweru inga lwayo lwa bali yotyo tabulunji bono baluzima nga ke nyumba yeyo kaba jera bako ne batekanga ko ne ntimbe ku makwa kaba liko lutimbe era jamba za yekabaka wa Saudi Arabia yana basako na abakumi abamba lo bulunji kabe 10 bwa nyo o esana mweyo ya ino rujo wa oreto rode yeye jivagena nebeto ya noko maone wakuita haji haji ati omugenya vema kukweto rode ili sanamu wakieto uwe mirundi musavu sofa lumalua sofa lumalua ogunyo gwari musambula aha ogwaba warabu abetwa ifa ohulira era ea bali bagugulumiza nyo nolwa lero mu baba sala omusomi nga bagogerera konti ogukatondo ogwo gunene ddala omusomi wanjisebu ogusamba ogusangibwa mu nsiki buwarabu
Gugulira ulimichi Luwarabu Uvusilambu avawa Luwarabu Banoba salamu ulimichi Luwarabu Kazi batunula watali musambu Batunula wali awali ugusambu Luwarabu Luwarabu Yes sir Atibano hizo bau la kubusamize Achichao Ubanga agene kusa mila jamu engato Nebano ba jamu engato Jamu engato Agena musaba jamu engato Nebano ba jamu engato Yes sir Ulae nini ya musamize Ama yembo wafu wakumkubachi woko Yembo wafu Sebo, obusami zo enzo kukule obusami zo enga tochitekele A chotua galomanya Tua garachitu Wefuwa tebakuwa chivyo Katono Singo kule yosobi Okirizi wako ingi za enga tomusabo Tokirizi wakumanga katona tebamuli nyi Uwewale Uwe musami Wajisemali menjini Kati ulira kasema ya Unarioka yogera Seko ingi za enga tomuzigiti Yogera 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 Kwa kuatila mzindaro Imutu mkuru Ulimwana Ule yamba dekoti Mkana mkaka kumi Mutuzaba antufuna utu Obutu wabalesi Mwembaze Obutu wabalesi Maliriza Omusomi Wajize Kakuwaka kodi yaka Omuchara alimu nsonga Jaingi na musabu yono Tasomula Nuhi agambi chitufu Agambi nyonyonyo Mwe mzindaro Wama chitufo wachichamu Chitufo wachichamu Haa bakate wange Siku kambe kulinda kawa no Kukambe chimu O mkazo alimu usonga ingi na musabolio Semo ingi na neta tuula Tatu uwa kukusende zibwa Wayo mzindaro Wayo omusoni Wanjisemo O na ateje ndewe tulaga Agara nyole Mukamawe Ya gamba wano ndio mukazo alimu usonga takorachi Dari ingi na musabolio Ne wabali alimu usonga takenda yo Katika kwe chenja huu Katika kasemba yo tulagobo uli musamize Musamize uliye mbizi Mwe mzindaro Watu jiria Wajajabo watu mbizi Omusamize tari ya mbizi Cheche mudano kulie mbizi Uliza Echi mugano kulia mbizi nawe jihite ndi mbizi Wachi gambo chigwayo ndi mbi na amazi Vale nyo Weli Seko liye mbizi Wama seko liye mbizi wabato jiria Yona ya gara wama mkwano kwange Nzira mbia tembe Seka inepi Seko chaputu wa mzina latenga kutu ya Kwa ukaru na umikono Kwa ukaru na kuchingo Kwa ukaru mchimu Maze Uriya maliriza Kwa maliriza Kwa mbizi wabato jiria Wama seka kwa maze Misamize Ati Kwa maze wama Guni kwe Oye mbizi wama Wama seka na chuu Oya kuhuba Tugende pola mpolo mwoseza Kwa jiria Nse njiria sebo Mpolo njiri nchiria mbizi mbizi Akati mwoseza kwe Kwa mbusa Kwa wato jiria Kwa mbizi kula kwa kujiria Wame mzindaro Wame mzindaro Wame seka Wame usama Nyamba Oye mbizi wato ya mbizi Onagena kaya na hude msumba Tuta wa Kati Kamane roke tumane tunonya Kama zene keoleka Omusami zeto mwa ulanga na musiramu Omusami zeto tali ambizi Noru takolachi Tali Tulimbe mwomusame omukazi alimu songa haingira Haingira wa Kwa ingira na yeta tuke Musumba Musumba Wanji Mbade ni no kusaba kwa anu Mbade ni kusaba omusami zono Neseko ono Obampe mbagai Nena bakuwa Mbade Haanze Mbade Obulamu obwange Nine dembe Musonge tukole boti Tudia Seke Seke Ezange ziwele Kwa kumye wano Bezawe zawe Kole boti Ya yunge Wama bakala katonde we mkulu Teke mkono mbanga Teke mkono mbanga Wama ayi mukama Ayi mukama Zekuwa dobula Zekuwa dobula Unge dokuwa Unge dokuwa Mbade simanyi Mbade